Muli mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LF 256 mugende mu maaso nogyegattako. Olwaleero njagadde mbalage eddagala eryo liyitibwa ssere. Oyo ayitibwa ssere nga bwe mumulaba, ssere oyo ddagala nnyo nnyo nnyo. Ssere oyo ekisookera ddala singa ofuna ekiwundu ku mubiri gwo oba ne weesala ekiwundu ekyo nga kikyali kipya, osobola okuddira ssere oyo n'oyenga obukoola obwo bulungi nnyo n'otonnyeza otuzzi ku kiwundu ekyo, kijja kuba kikala mu bwangu, kijja kuba kiwona bulungi nnyo. Ssere oyo mulungi nnyo mu kukaza ebiwundu ebyo naddala ebyo ebibeera ebipya ebibeera byakajja ku mubiri gwo. N'ekirala, ssere oyo mulungi nnyo ku mmwe abalina alusa nga alusa zibasumbuwa, beera ng'ofuna ssere oyo, osobola omufuna yenna, mukuuleyo yenna, emirandira, bukoola butititi, beera ng'omwozaako bulungi, teeka mu ssefuliya, teekamu amazzi, teeka ku kyoto otokose. Bw'olaba ng'atokose bulungi, beera ng'omuggyawo ku kyoto muteeke wansi awole asigalemu kibuguumirize kitonotono, beera ng'onywa ku mazzi ga ssere ago. Nywa amazzi g'ofumbiddemu ssere oyo, agenda kukuyamba ggwe alumizibwa obulwadde bwe bayita obwa alusa, alusa nga zikusumbuwa, ssere ddagala nnyo ku alusa. N'ekirala osobola okufuna otukoola otwo n'otusalaasala nga tutonotono tutonotono n'otugatta mu greens ezo z'obeera ogenda okufumba n'obeera ng'otuliira mu greens ezo. Ekyamazima ssere ajja kukujjanjaba bulungi nnyo amabwa g'omunda ago agakusumbuwa. Ekirala naawe abeera afumba ku ddagala eryo ery'enjawulo ery'okunywako, ery'okweyozaako munda, eddagala ery'enjawulo lyonna beera ng'oteekamu ssere oyo, mufumbiremu ajja kuba akuyambako bulungi nnyo. Okutwaliza ewamu ssere oyo ddagala nnyo nnyo nnyo. Njagadde obeere ng'omwetegereza. Ekintu ekisembayo osobola okumukolamu pawuda gye bayita ensaano n'obeera nga buli lunaku omuteeka ku caayi wo gw'ogenda okunywa n'omukozesa ng'amajaani, ajja kuba akuyamba nnyo. Ssere oyo ajjanjaba endwadde eziwerako naye kambabuulireko ebyo njagadde mubeere nga mumwetegereza ayitibwa ssere. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LF 256 mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi mweraba.